Abantu abaloota nga muddayo ewaka mwegendereze era mufune enjawulo mu birooto ebyo. Eri omuntu asobola okuloota ng'agamba nti naloose nzizeeyo ewaka oba naloose nzizeeyo mu nnyumba ya kitange. Oli naloota nti naloose nzizeeyo ewaka naye nga tukuŋŋaanye baganda bange weebali basenga nga kalinga akabaga. Oli naloota ng'agamba nti naloose nzizeeyo ewaka naye nadde ndaba tulya emmere oba nga ndi wakati banneetoolodde. Obwo bwonna buyinza obwo bwonna bukulu lubaala aba akumaze okukugamba nti kyekiseera odde ewaka otereeze ebitaatereera. Mugoberere obubaka mubwegendereze mubuteeke mu nkola muleke okuyisa obudde. Okitegedde? Kati twagala tuwulirize omukyalo ono. Omukyalo ono yeddira nkima era nga muzzukulu wa Mugema era ng'omukyalo ono lubaale we gwasamirira mu Nnyolo. Wabula obunyolo buno bugwa mu kkowe ery'Ekinyarwanda. Omukyalo ono obusibuko bwe obuvo. Obunyolo buno obwa lubaale ono w'omukyalo ono yeddira enkima bugwa mu kkowe lya Kinyarwanda. Kati awo yeetereeze. Akati mukyala gwe yogerako nnyo. Okay. Nga nzizeeyo mu nju ya taata wange enkadde naye taata wange yafa yali Ssaalongo. Kati naloose nga nzizeeyo mu nnyumba gye twasooka okubeeramu. Kati ne nsangayo mukulu waffe omusika wa taata. Naye mu kutuukawo ng'enju eyo ekyankalanye nga buli kimu kiri waakyo, wansi waliwo ebitanda kale nga buli kimu obuliri babusuddesudde buli kimu ng'enju sseetegeke. Kati ne mugamba ye mukulu wange n'obeera wano buli kimu ne kibeera nga kifaanana bwe kiti. Naye nga kale si gwe gusoose okuloota nga ngenze mu nju eyo. Kakati nnyabo yeddira enkima bakusaba odde eka. Tebagamba waka wammwe nti ogende mu nnyumba ewammwe, nedda. Amakulu gategeeza nti ensonga z'ekika zaakyankalana. Nga bwe muliwo mwekwanyekwanye oba mwekwatekwate mulabike nga mutereeza ebyo byayonoonebwa. Ogambye nti waloose ozze ewaka wa taatawo, taatawo yafa, taatawo yali Ssaalongo, n'osangawo mukulu wo eyamusikira. Naye ogambye nti nga buli kimu kyonna kyakyankalana n'omugamba mukulu wange naye tulina ne bituuka okufa bwe biti. Kati buvunaanyizibwa bwo. Omusika si yagenda okusamira, gw'ogenda okusamirira lubaale era gwe nannyini bibugo. Era nga ofiisi yo kinu okitegedde. Kati omweso kugweraze lwatu, ddayo obulire omusika ensonga, ddayo ogamba omusika nti tulina ebyokutereeza, mwekwatekwate mulabike nga mutereeza ensonga ezo. Okitegedde? Funa essalira, funa okusalawo, funa okugamba nti kati ssaawa yakutereeza lubaale. Oba oli bw'omu oba muli basatu oba muli bangi mutereeze ensonga. Oba bakulekeredde tereeza ensonga munnanga akajja obunaku kemanya. Kati bwe bubaka bwobwo n'otukanga obuuza mukulu wo omusika yasikira taatawo nti ebintu byonna ne bituuka okwonooneka bwe biti. Okitegedde? Kati katuyongereyo mu maaso nnyabo n'obubaka bwo. Genda mu maaso nnyabo. Naye nga ninga alina ebintu bye ndi mu kutegekayo bye nnongoosa. Kati ne muyombesa nnyo ne mugamba oyinza otya okubeera nga weebaka wano eno ng'enju eno enfaanana bw'eti ebintu bikyafu biki. Kati waliwo omukulu wange gwenzi. Okay. Ndaba ne Nabukwako omwana omuwala gwe mbeera naye wano eno naye talina budde. Eva abeera mu byakusaba. Ne mugamba gwe osaba otya nga gy'ova wakyafu. Osaba otya nga gy'ova wakyafu. Ne mbayombesa. Kati ne ntandika okulongoosa ne nnyonjaga buli kimu bwe nkipanga. Kati we nadde mpanga taata waffe yali pulamba ng'akola by'amazzi ne mbaako bokisi ze nasanze. Naye nga bokisi zo yali azikozesa mu by'emirimu gye ng'azaagala nnyo. Kyenva ngamba. Kakati n'otandika okulongoosa. Ewammwe awo waliwo omukulu wo ndowooza bamuyita Nalukwago, waliwo n'omusika, n'obayombesa nnyo nnyo. Oli naggamba ono omukulu waffe yadda mu byakusaba, n'obagamba mudda mutya mu by'okusaba ng'ewaka woonoonese.
kati ebintu ebyo babanenya mwesiruwazizza mulimu abeerokosezza mulimu abadda mu by'ekyaki kyokka nga mulina ebyokutereeza ebintu ebisinga byonoonese kakati ekyo kye bakunenyeza nti ebintu ebisinga byonoonese abasaba beesiruwaza muvudde ku mulamwa mwetadde mu by'okusaba muvudde ku mulamwa temufuddeeyo okutereeza bintu bya kika kakati bwe kyovudde obeesonyiwa n'otandika okulongoosa kati bw'olitandika okutereeza lubaale ne bakwesamba ekiribaamu ng'otandika okukolima ekirooto kyo kiraze lwatu nti mukulu wo yadda mu byakusaba oba muganda we yadda mu byakusaba omusika bonna tebafuddeyo ebintu byonoonese kati mu kutandika okulongoosa tolabyewo mulala ogambye nti nze kyenva ntandika okulongoosa buli kimu nekitereeza buli kimu kitereeza buli kimu kizaawo kirina okubeera biki ekyo kiraga lwatu nti bw'olitandika ensonga zino abamu bali kulekerera n'omenyeka bw'omu tokolimanga kino nkikugambye kitegeke lubaale alanze oli bagamba ensonga zino naye nga bo si bye baliko nga tebabiriiko olitandika okutuukiriza olitandika okukola ebintu olibibeeramu bw'omu olifuna abali kuwerekerako abalibeerako naawe ate abamu ne bawagukako bwe bati abamu ne banafuwa naye bakugamba toggwangamu amaanyi osigala ng'okola okitegedde osigala ng'okola akati genda maaso n'obubaka bw'ennyabo ebintu bya muzeeyi maze nembifuna kati omukulu wange kyava ŋŋamba ebintu ebyo obirabye n'aŋŋamba twabiraba dda naye nga twasirika nga tetwagala bagamba kati ne mbagamba nga lwaki temwagala kwogera ne mbagamba naye ebintu bino tetubijjaawo ebyasooka mwabitunda bino tubireke bibeerewo ng'ekijjukizo kati ne nnongoosa ennyumba mu kulongoosa ennyumba ne mbaako keesi gye nasanze nga keesi eyo nkadde naye nga mulimu engoye zange kati nga bebanga zino engoye zo wazireka wano nga bambaga nga sikyazijjukira ninga n'ebiseera ebyo nali mutono kakati mu kituntundu ekyo obaddeko bokisi z'oguddeko wakati mu kulongoosa wabula n'osaba bw'osanzeewo nti ebintu bino temubitunda nga biri ebyasooka bwe twakola tubikume bibeere ekijjukizo kyeki nti wakati bw'olibeera onoonya ensonga z'abajjajjaabo bye tuyite ebyamaze bokisi bye tuyite ebyama by'abajjajjaabo abaasooka baatuukiriza ensonga ezo ne zisajjuka ne basaanyaawo buli kye baali bakoze kati bw'onooba osobodde okuzuula ensonga z'abajjajjaabo ng'ozitereezezza olina okukuutira abaana n'abazzukulu baganda bo n'abantu bo nti ebintu bino bivudde wala mbizuukusizza buzuukusa oba mbizuukizizza buzuukiza oba mbiziikudde buziikuzi temubyonoonanga ng'abaasooka bwe baakola temubisaanyangawo ze bokisi z'ozudde wakati mu kulongoosa ennyumba ya kitaawo okitegedde n'okuutira omusika n'omugamba nti ebyasooka byatundibwa naye bino tetubitunda nga bibeerewo ng'ekijjukizo mukumanga ebintu bya lubaale mukumanga ebintu bye muli bamukozeewo ne bibeerawo ne bisangwawo omwana n'omuzzukulu kyekino nti bibeerewo ng'ekijjukizo okitegedde okay genda mu maaso n'ensonga zo nnyabo genda mu maaso n'ensonga zo kanziterekera omwana gwe ndizaala kati mu kulongoosa ennyumba mu kumala okulongoosa nga buli kimu kitukudde mu nju mwaddemu sideboard naye nga mukulu wange mpozi gwe wagaba neno sideboard nti ye ne mugamba naye togikozesa yiina erina mu kwonooneka ne mugaajinguze kati nga bwaŋŋamba mbu mulimu emisumaali 6 egibulamu naye nga mbooza nti emisumaali egyo n'osobola ogifunako nze njafuna emisumaali ne bwe tunaakonamu obusumaali ki obutono kakati mu kirooto ekyo bw'obadde okyalongoosa bokisi zirosisanze n'omala n'osanga kabada nga ya mukulu wo ye gye yasigaza mukulu wo gye yagabana n'omugamba kabada eno gyenguze n'akubuuza n'ogisobola kabadde eyo erabika ebadde ebulamu emisumaali 6 n'akubuuza n'ogifuna n'omugamba njagifuna ekituntundu ekyo bakugamba bulijjo nti taata ye lubaale taata yabeerako obuyinza taata yaba n'amaanyi ga lubaale era taata yateera abaana lubaale kati omusiko oyo yasikira kitammwe nga kitammwe yafa alise ebbanja lya lubaale lyatattaanya bye byama omusiko oyo byalina ziri bokisi zososa okuzuula ezo zizo
box byama byabajjajjabo byebakuutidde nti bino tutubitunda nga bisigalewo ng'ekijjukizo. Kati byami bibakukuutira nti ojja kusanga ebyamu bizuule naye bwe mutuukiriza ng'ensonga z'abajjajjammwe ne muzimba amasabo oba embuga temuzoonoonanga ng'abaasooka bwe baakola. Kati kakati wano osanze box era mu nnyumba nga ya mukuluwo Kabada naye ng'ebulamu emisumaali 6 ng'erabika egibanja ng'erabika eragaya. N'akubuuza n'ogifuna n'omugamba nja gifuna. Emisumaali egyo bwe bwa Ssaalongo obukubanjibwa. Kati omusika yasanga omugugu ogutali mutereeze okuva ku kitaawe, kati omusika yagusikira. Kyokka ate omusika alina ogwo omwana aliko empewo. Okitegedde si mugugu nti weeguli nti musibe kuba ojja kumbuuza ati ate waka nga sina kye ndabayo. Nedda, ekyo kiri mutalabika. Omusika yasikira kitammwe. Kitammwe yali alina okutereeza empewo, kitammwe n'atazitereeza kati gwafuuka omugugu. Kati omusika yasikira kitammwe kyokka ayina bye yasikira okuva ku kitammwe. Kati oyo ye lubaale. Kati omusika essaawa eno muyina emikolo gye muyina okukola, omusika n'akutera lubaale. Naye lubaale oyo omugugu gwagenda ogusikira gwali gulina ebbanja kitammwe lyatattaanya. Kati gye emisumaali 6 egibulamu. Okitegedde, genda mu maaso. Kati mu kugikebera ng'aginkyusiza ndabe bwe yayonooneka, omusumaali ogumu ne gwongera okuvaamu. Ne mugamba kati guno kangutereke, naye emisumaali emirala tujja kgenda tuginoonya. N'aŋŋamba naye tatanga yaŋŋambanga emisumaali gy'eno Kabada gya bbeeyi si myangu gya kusanga. Ne mugamba nedda tujja tetenkanya. Taata yagambanga emisumaali gy'eno Kabada gya bbeeyi si myangu gya kusanga. Okunoonya lubaale tebigenda kuba byangu nga bw'osuubira. Okunoonya lubaale kwa bbeeyi, kubeeramu ssente, okubonaabona, okukaaba. N'olwekyo weesibe 2, okunoonya lubaale si kwangu. Gye emisumaali gya Kabada eyo taata yabagambanga gya bbeeyi. Bataata oluusi ku kikaba bagamba abaana nti ensonga zino si nnyangu, twagezaako twalemererwa, anaabitankula y'anaamanya. Kyekyo nti emisumaali gya Kabada eno nga gya bbeeyi si myangu gya kusanga. Okitegedde? Kakati katugende ku bubaka bwo obulala. Nnyabo tandika. Kati bwe nazze okwebaka ate ne ndootengera tuli awo ewaka naye nga ndaba ninga abadde olubuto. Kati mu kuba nga ninga abadde olubuto nga waliwo abakyala mikwano gyange. Naye nga ndaba emmanju w'enju baazimbayo omwala. Kati mbu nga nabadde ndi lubuto, abakyala abo ne bamperekera ngende mu ddwaliro okuzaala. Bwe bamperekedde okgenda mu ddwaliro okuzaala twayiseko ogwo omwala naye nga guliko omuti gumu. Kati nga ndaba ntambula njuuga nga bagamba ono ow'olubuto anaayitako. Kakati wabadde waka oli lubuto, waddewo abakyala nga mulina okuyita ku mwala naye nga tebasuubira nti ojja kuyitako. Nsuubira wabagambye nti ojja kuyitako bulungi. Kakati omwala gutegeeza omulongo mayanja. Olubuto lw'olina ye mwana gw'olina munda ye mayanja. Oli Nnaalongo era mu bwa Nnaalongo mw'otudde obwa maama, gwe maama. Olubuto lw'olina olukulu bwe bwa mayanja. Olubuto bizibu, bw'oba tonnaluzaala lukutta. Lubaale mwana muto, lubaale mwana, olina olubuto, ogenda kuzaala. Mutambula muyita ku mwala. Omwala mweso, olubuto mweso. Omuti gwe muyiseeko mweso. Omuti gwe muyiseeko kwe kusimba ensonga z'abajjajjammwe obwo bwa Ssaalongo. Omwala gubadde mutindire. Olutindo olubadde ku mwala oba kuliko nkoma oba biki, oyo Kabaka Wannema, oyo kitinda, ogwo mweso. Okitegedde? Amazzi wansi agakulukuta omwala, oyo mulongo mayanja. Kati emyezi egyo gyonna gye giri mu lubuto, oyina okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo, olina okutuukiriza ensonga z'obulongo. Obulongo bukuli mu lubuto, bajjajjaabo bonna bato. Badda mu buto, omwana omuto tafumbirwa, omwana omuto takola, omwana omuto taba mukulu mu nsi. Kye kibabonyaabonya ekyo, n'ofumbirwa nga amaka gakulema, abasajja bakulema. N'ogamba oba wafiibwako mbwa.
Kyekisinza obbabonyabonya mu nsi obutamanya. Okitegedde, mwana omuto takola tafumbirwa, omwana omuto taba mukulu mu nsi. Abasajja buli gweyagalako n'akubikkula nga bw'agenda n'otuuka okukolima n'otuuka okunyiiga n'ogamba lwaki nze. Kyokka ekitundutundu ky'abajjajjaabo kitudde ku bulongo bwe buto. Lubaale mwana, kati lubaale akulumira mu katundu ka bulongo, olina kuttaanya bulongo, kyokka lubaale oyo wa lubereberye atudde ku bulongo. Lubaale era ayitabira mu kitundu kito. Okitegedde kyeki nti olina okunoonya gye bazaalira. Gye bazaalira bye bitundutundu gye battaanyiza ensonga. Gye bazaalira kwe kutambula n'abakyala. Abakyala abo gy'emyoyo egikutuddemu bamama bannaalongo. Olubuto olukutuddemu bwe bulongo. Gwe olina omugugu gwa lubaale. Lubaale ayitaba bulongo. Obulongo bukuli mu lubuto, kye kitundu ky'obuto. Nze bw'ofumbirwanga n'ofuna omusajja ne mubeera mwenna ne muzaala abaana ne muwangala emyaka 2 ojjanga n'ombuuka. Wepankapanka. Manyi tugenda ne tubagamba ebintu bino ne mubiyisaako amaaso. Era bw'oba n'omulimu gw'okola, njagala okole gukubeerere, oba okola ng'emirimu ne gikubeerera. Bwe gikubeereranga n'obeera n'emirimu eba ojjanga n'ombuuka. Omwana omuto takola, okitegedde, takola, taba mukulu mu nsi buli budde. Era tusobola kubeera n'amakaago waka. Era tusobola kufuna musajja akwagala ow'olubeerera. Tekisoboka. Gyonna myeso, abakyala myeso. Abakyala bambadde gwe tudde mu kiti kya maama. Olina okutambuza ensonga z'abamaama. Lubaalo yalimu obwakabaka. Bamaama abo bakakabaka. Ogwo mweso. Olubuto lw'olina munda mweso. Olubuto lw'olina munda bwe bulongo. Lubaale wamwe kwatudde. Lubaale wamwe yaddayo ku lubereberye lw'obulongo. Kati ne bw'osamira ne bw'ozimba kasubi ne bw'oteekawo ensawo ne bw'oteekawo ebibbo bya lubaale n'amafumu n'embwa ne kapa n'embuzi n'owanga amayembe n'okola biki, tosobola kutereeza lubaale oyo ng'ate lubaale alaga akyali muto. Era lubaale oyo ali mu ggwe. Era omugugu ogwo guli mu ggwe. Olubuto mugugu. Omugugu gutuddemu obulongo. Naye obulongo bwo bwa lubereberye. Era bwakuttaanya buttaanya. Lwe lubuto. Kyokka muyise ku mwala. Omwala ye mayanja. Okitegedde? Okulembeddwamu omulongo mayanja ne kitinda muli basese. Kitinda lwe lutindo lw'oyitako oluli ku mwala. Kitinda ye kabaka wannema. Kitegeeza gwe mukazi gwe oyimanya obulongo n'omanya bannaalongo n'omanya bakabaka ate n'omanya kabaka wannema. Ezo entabaalo suwaddiiru ng'otambuza lubaale oyo z'olisooka okutambuza. Olibikka kabaka, olimanya bamweyana ate oligenda essese. Mu kubikka kabaka mwe muba bannaalongo, abaana abalongo byonna olutabaalo babikka abaana babikka abalongo. Biki be bana bakazi boolabye olubuto lw'oyina. Okitegedde? Olubuto lw'olina oli muka kabaka era yakufunyisa olubuto. Kati bwe bulongo. Kabaka we atudde ku bulongo. Oli mukyala mufumbo, oli muka kabaka, oli nnaalongo. Be bana abakyala boolabye. Olubuto lukufunyisibwa musajja. Omusajja oliko bbaawo omusambu oyo kabaka. Munda olinamu omulongo mayanja. Omulongo mayanja kye kitundutundu ekikulembedde mu lubaale wammwe. Kabaka mu lubaale wammwe akkira bwa mayanja. Ekikuli mu lubuto lubaale. Lubaale ayitaba kitundu kya buto. Kyokka lubaale mu buto bwakutuulidde mu lubuto ayitaba kitundu kya mayanja. Gwe mwala guno gw'obadde oyitako. Kyokka olutindo lw'obadde oyitako nga tolinnye mazzi, olutindo olwo basese. Oyo kitinda. Oyo kabaka wannema. Oba anaategeera. Manyi ono omuwala si yali ategeera ennyo ne bwe yali akyasomanga okukoppa baabeeranga mu kweringiza. Okitegedde kubeera mu ttooyi, kweringiza buwale. Olaba yali mwana muto nga beeringiza. Okitegedde? N'asooka agamba banne ninako n'obwoya. Okitegedde? Nga kweringiza kwokka. Bannange kati simanyi oba byensomesa oba anaabitegeera. Bwana batabitegedde yamanyi. Ono omwana yali mukaba kuba buto. Okitegedde? Nga mukaba. Yaba buto nga mukaba. Ebyabalenzi yatandika okulooza ebyabalenzi ng'ali mu P1. N'atandika obikola mu P1. Kati bw'oteeberezaamu emyaka gy'alina oyinza okugattagatta abalenzi ng'oyinza okutikka kooki nnamba baasi ey'abalenzi. Kuba kati ono omuwala tasulirawo. Kyekisooka. Era okusulirawo yeebuuka. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Banna obwenzi buno gye bunaakomya abaana ba kaakati. Mungu y'amanyi. Kale genda mu maaso. Genda mu maaso n'obubaka bwo. Genda mu maaso. Ndi lubuto naye nzitede. Kati nempitako.
omu n'asanyuka n'agamba ayiseeko tubadde tetukisuubira kati ne bantwala mu ddwaliro lye bantuutemu saalitegedde naye babadde abakyala 4 ababiri ne bandekayo nensigayo n'abakyala 2. Kaakati obadde lubuto ne bakuyisa ku lutindo n'oyitako mukyala n'asanyuka nti osobodde okuyitako naye nga bakutwala mu ddwaliro okuzaala n'eddwaliro tewalitegedde. Ezo zembiri ezitanyizibwamu obulongo. Oyo lubaale takulwako musawo kubanga omusawo ajja kumanya byakukebera byakulagula byakukwasa bya lubaale byakusamiza. Olwo lubuto mufune enjawulo. Olwo lubuto ye lubaale atudde ku bulongo. Ebyo si bya kiraguzi. Oyo data lubaale oyo alina omufulumya ku muntu so salina kugambibwa musawo tasobola kuga nti kola kino. Oyo data kati goyina goberera mutwegu wotategedde olina okufuna omutapusi. Buli kyokera okufulumya kye bakugamba nti kola kino kyokera okufulumya kye bakugamba nti kola kino. Oyo lubaale bamuyita nabyewanga. Oyo lubaale yeeragula tategeererwa talamulirwa takeberwa takolwako. Oyo nabyewanga tebamutegeerera. Data ali ku mutwe kwe kutereeza lubaale oyo. Data afuluma ku mutwe kwe kutereeza lubaale oyo. Lubaale oyo kyava kulaga amasomero kyava kulaga amalwaliro. Kati amalwaliro ge bakulaga ezo mbiri gyojja okusanga enkiiko z'obubaka. Lubaale oyo wakwebakirira era lubaale oyo olina kubeera mu kifo kimu nga buli lunaku okera kufulumya bubaka ye data. Kati embiri ezo zirina okuba nga zibeeramu enkiiko z'obubaka buli ku makya osobola okubeera nga owangayo kyewalabye mwe mulimu okutereeza lubaale oyo. Kale genda mu maaso. Naye mu kumala okuzaala saategedde mwana ki gwe nazadde kati ate nendaba nga banzizizaayo eka kati nga balala bajja bangamba kuliko omwana ne mbagamba omwana muwonye omwana atannumye namuyadde omwana muzadde maama. Kati omu kyeyavudde aŋŋamba tulage ku mwana kati ne ŋŋamba ye omwana gwenzadde ali ludda nga n'omwana gwenzadde nange mwenyini simulabyeko. Ne ŋŋamba omwana ali ludda kati nga bwe mbagamba tulinde wabaddewo omukyala nga ye mama Nanki namuga tulinde mama Nanki ajje atuwe omwana yazaamukutte. Kati mukulu wange oyo kyavudde ajja naŋŋamba ozadde n'omwana amangu ago kati olugize olwala mu kiroto ne mugamba oba nzadde oba nkomyewo n'olubuto. Kati ne ntandika okwekwatako nga ndaba ate sirina lubuto kate nga n'omwana gwenzadde simulaba. Weewaawo kaakati olwo lwe bayita olubuto lw'emyoyo. Lwe lubuto olutali lw'abantu. Emyoyo emisambwa gyakuwasa. Mu kuttaanya ensonga toliraba nti ozadde toliraba mwana nti baggulira ebyenda toliraba mwana nti bakuleetera obugoye. Okitegedde? Mu kuttaanya ensonga be baana b'emyoyo. Olaba nnywanto z'amabeere ekkuluma abamu bafuna ebintu ebibaluma ng'ebisa oli ne baba tannabakola lubaale. Abamu n'aloota ng'azadde emisota abamu n'aloota ng'alumizibwa nga nakawere. Okitegedde? Mukulu wo gwe muzimu omukulu okutuddeko wabula lubaale oyo bw'onooba omulindiikirizza bijja kuba bibyo kuba lubaale alaze ng'alabika tajja kubeera mukalubu kubanga ogambye eddakiika budakiika n'enzaala n'olubuto terunnumye ne bakugamba ozadde amangu ago ogwo mweso. Bw'onookandaaliriza lubaale oyo ajja kukalubirira nnyo ng'omutereeza. Lubaale oyo si mukalubu wabula gwe onoomuleetamu obusungu gwe onoomulwisa n'oleeta obusungu mu lubaale oyo. Naye ye alaze nga lubaale alabika ayinza obutaba muzibu ayinza obutakkalubirira oyinza okuyita mu bwangu mu kutereeza lubaale oyo. Naye gy'onookoma okwewulikiriza n'okuloota ebirooto bino nga bwe biddiringana ojja kutuuka okutambuza lubaale ono ng'emisambu egimu gyadda ku bbali ng'egimu gyanyiiga ng'obudde bwakuyitako. Okitegedde? Genda mu maaso n'okusika omuguwa n'ensi. Bw'onooba tofunye essalira funa essalira funa obutereevu bwa lubaale noonya ssente osobole okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo. Kale katugende mu maaso n'obubaka bwo nnyabo eyeddira enkima. Mpozzi Mulangira n'ekirala kye nsaba okumbuuliramu ntera nnyo okuloota nga nzize ku ssomero era ebiseera ebisinga nzira ku ssomero gye natuulira sininya ey'okuna. Ntera nnyo okuloota nga nzize ku ssomero kati bye biki bye mbadde nkugamba si byebyo. Essomero likuyita ssomero zembiri. Lubaale ogambye si wa kiraguzi si wa kukebera tategeererwa.
lubaale oyo olina kuwa bubaka ne bakubuulira ekirimu ne ky'olina okukola. Y'ensonga lwaki lubaale oyo yakolerwa ebbanga ddene. Lubaale oyo bamukolera wakati w'emyezi 6, 7, 8 mwaka. Era lubaale oyo omuntu amulumba aba yeesibye 2. Fekyova olaba tugoba abantu kati. Era abantu abajja mu 2 kati ennaku zino ffe tubagoba bugobi. Twagala omuntu azze nga azze kutambuza nsonga oli bw'agamba Mulangira nkyalina bye ndiko omugoba tofana ku ssente kuba nze nakimanya amakulu si ssente. Amakulu okukwatagana mu birowoozo n'oyo azze okukola lubaale. Ogambye olutanyongozze ku ssomero kyokka tuva kunnyonnyola nti lubaale oyo eddwaliro ly'olaba bakutwalamu okuzaala ezo 2. Lubaale oyo oligoberera bubaka data. Lubaale oyo toliragulwa, tolikeberwa, tolitegeererwa. Lubaale oyo tebamukolako. Data wo kyokka data gw'olina ku mutwe atwala ekiseera kinene data okuvamu mulamwa. Kubanga buli lunaku ofulumya data, buli lunaku embiri zibeeramu enkiiko z'obubaka, buli lunaku mukeera kuwa bubaka mu nkiiko mu 2. N'ogenda nga lubaale oyo abeera wa nnyingo emisambwa gye girina okubuulira ekyokukola. So si musawo, wabula omusawo amakulu ge nti alina okuba ng'ategeera okutaputa ebyo jjajjawo by'abeera assizza. Akukuume Liisodde ne Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.